Alabikanga abatakiriza muntu yenna kugenda wa pulezidenti waffe naye ate tetulabyeho nabozaako ali mulumi bw'amaanyi akaaba ayanzirana nti bamukubye bamenya omuggo gwe. So he was allowed to go beyond the first road block. I think it was a team. Let him go first. First road block, then they locked off, and then he could not proceed beyond that other road block. And they began to beat him up so bad, you know. Eventually his shades were broken. They broke the crutch that he's been using and beat him up so bad. Then police, of course, they realized the situation in which he is. They got an ambulance. Unfortunately, instead of taking him to hospital, they took him to Kasangati police station, and so that's where I went to get him from. In very bad shape. We brought him here to Rubaga Hospital. He's getting attended to by the doctors. We're waiting to see what situation he's in, but he says he's in a lot of pain. They beat the chest, hands, and so on. Of course, they broke his crutch, affected his eyes. They've had a challenge for quite a bit of time. So that's the situation in which he is. And of course, they told all of us, the other leaders, that if you try to even access, you'll get beaten. And we are thinking, wait a minute, when did we get to this point that now leaders will even be beaten up for trying to access Honorable, their leader? Because what it seems like now, effectively, Honorable Chagulanyi is under house arrest. Because even the officers told us he's not allowed to leave and nobody is allowed to access him, including those that are taking him groceries and so on, together with his wife. I don't know whether they want him to die of hunger and all of that. Police is not speaking to us about anything. They're only saying you can't go beyond this. Anybody, in fact, you media people you saw, you couldn't be allowed to go beyond a certain point, otherwise you would get beaten. So that's the situation in which we are living currently. We pray and hope that Honorable Zake gets to recover soon enough. The doctors are yet to tell us, you know, to ascertain what condition he's in and everything around that. So they didn't press any charges at all because what offense had he committed? He was only going to visit Honorable Chagulanyi. And the rest of us, we were headed there, you know. Honorable Joyce Bagala was there and several of us, you know, were going to meet him and have a discussion. He's our party president, he's our presidential flag bearer, you know, and we're not even in a public place. This is his private home. So clearly there's no offense Honorable Zake had committed and the rest of us. And that's why police quickly handed him over to us, I guess, to say, take the problem away. Now that we have beaten him up so bad, we don't want him to die from here. Very disturbing situation, very precarious situation in which we are really. Olwaleero abakulembeze ba NUP twagenze okulaba omukulembeze waffe Honorable Kyagulanyi. Nasobodde okwogera naye ku ssimu emu kubanga essimu ye ya mukyala we yange n'abakulembeze abalala mu NUP baziblokinze, bazidisconnectinze. Ndowooza nga baagala tubeere nga tetulina mpuliziganya. Naye nasobodde okumufuna ku line emu nange endala gye nabadde nkozesa nambulira ki ekigenda mu maaso ewuwe. Nga abasirikale of course basazeeko ewuwe walinga wali barracks namba abalala kati bagudde mu compound ye olujja lwe bajjuddwamu abasirikale balawuna naki mu nju alimu ye ne mukyala we bokka. Tebakkiriza muntu yenna kugendayo kubalaba. Akaba ab'enganda waliwo abakozi babatera okugula ebyokulya shopping, abakoze shopping okubitwala nabyo babaganye okubiyingiza. Simanyi oba baagala afe enjala. Kati fe abakulembeze twagenze okulaba mu mukulembeze waffe naye Honorable Zake yatusooseeyo nga fe abalala tuli mabega bamukkiriza okuba waliwo road blocks empitirivu era bannamawulire namwe mwalabe waliwo babagambe nti kakati teri kusala wano. Kati baguddewo ayite ku road block esooka ndowooza kabadde Katego amuteza akatego amukkiriza ayingirewo kati ne baggalawo tasobola kweyongerayo waliwo road block endala tasobola kudda eno kati ne bamugwira ne batandika omukuba bamenye galubindize shades zatera okukozesa muyamba ku maaso bamenye omuggo gwabadde atambula nago bamukubye ali mu mbeera mbi ate olwamaze kati ne bamugjawo abafunye ambulance ya police kati tumanyi nno bamutwala mu ddwaliro wakiri ne bamututa ate Kasangati police ate ekyo nalaze n'abakulembeze abalala ne bamutuwa kugamba nga balinga bagamba wayi mumujeewo wano tafiira wano tebalina musango gwonna gwe bamukyajinze naye kubanga abadde taziza musango gwonna ogenda okulaba omukulembeze waffe gwe bamusango so ekumuleeta wano mu Rubaga Hospital gy'alimu of course yeraliikiriza ali mu kukaaba ali mu bulumi buli bwakwata wonna wonna
namba 1 wano wanuma kachiri kwata wali nachi of course nomugu kwata muzaba gumenye ne Galubindi agamba alina obulumi mu kifuba emikono mugongo n'amagulu nago kwegamba tulinza abasawo batubulire kyekigenda maaso bali mu kumukolako first aid nachi n'embeera gyalimu yeraliikiriza kakati kigenda maaso of course kita police babadde nga batutegeeza nja kakati Honorable Kyagulanyi ali under house arrest kubagamba tebamukiriza kufuluma tebakkiriza muntu yenna kugendayo kumulaba tebakiriza n'abamutwalira mmere kubanga abakolera shopping bamuganya ogendayo ndoza baagala afe enjala so bye bigenda maaso nola abakulembeze bategese akalulu tebagamba nti akabwenkanya naye ate kakati presidential candidate mumusibye temukiriza kufuluma abagenda okumulaba mubakuba bukubi enguudo zonna zijjudde abasirikale kwega tulinga abali mu Somalia embeera etategerekeka naye katusabe Honorable Zaake asobole okusuuka kagenderere okunyigiriza ndajala bamemba ba NUP kubanga nze ekyadondo East Mbaka Kyagulanyi essaawa eno gye bamusibidde nze mubaka omulonde ate nga nange kennyini tebanzikiriza kutuuka wa Honorable Kyagulanyi at least ng'omutuuze era ng'omulonzi wange amagye n'ebitongole ebikumaddembe deployment ezikoleddwayo bwe zibanga zabadde zakukuma abantu deni abantu bandibadde basigaza eddembe lyabwe ery'okwetaaya naye twesanze nti kati tekyali akkirizibwa kukyalira Kyagulanyi naye kennyini takkirizibwa kufuluma wadde okuyingira in principle Honorable Kyagulanyi bamutadde mu house arrest tasobola kufuna bikozesebwa kubanga tasobola kutambula ate kyannaku nnyo nti Honorable Zaake Francis mubaka wa Parliament alina eddembe okukyalira mubaka munne kyakubiri mukulembeze mu National Unity Platform ekibiina ekiri mu kalulu era ekirina okulondoola enteekateeka zonna ezisinziddwako okugatta ebivudde mu kulonda obadde tallying process egenda mu maaso y'omu ku bakulembeze ab'amaanyi ab'oku ntiko abatuuka ku kakiiko akafuzi aka NUP okuwayamu ne presidential candidate abadde alina eddembe okutuukayo naye bw'abadde agezeeyo ku makya atutegeezezza kuba mbaddeyo ku poliisi e Kasangati atutegeezeddwa nti awambiddwa abakwata mundu ne bamukuba ne bamusula wansi mipiira gy'emmotoka akaaba bukaabi alajana era tugenze okumugjayo ng'alajana newankubadde ng'emmotoka ye basoboddeyo gituwa kuba yo nze ngivuze paka wano ne tumutuuza mu mmotoka ya Honorable Joel Ssennyonyi naye nga tudduka kujja ate mu ddwaliro twemulugunya olw'ebikolwa ebityoboola eddembe y'abakulembeze bannaffe aba NUP amateeka gaffe gali kiriya omuntu wema mulowooza nti alina omusango kale mumukwate mumutwale mu mbuga z'amateeka mumuvunaane omugambe nti alina musango gundi naye okukuba n'okutulugunya abantu mu kaseera nga kano bwe baba nga batandikidde ku bakulembeze nga Honorable Zaake olwo omulonzi waffe owa wansi anaayisibwa atya so twongera okukoowola ebitongole ebikumaddembe mumanye nti lino eggwanga lya bannayuganda ate bannayuganda mu kaseera kano balina okutagala nga badde eno n'eno nga baagala okugatta n'okumanya ebivudde mu kalulu naddala bano abakulembeze b'ebibiina by'ebyobufuzi kiba kikyamu omukulembeze ate candidate okumuteeka mu house arrest nga Kyagulanyi ekyo kiri wabweru w'amateeka ekyokubiri okulemesa ate bakulembeze banne okumutuukawo kati muba mwagala akalulu muketabe mumwekka ani kuba akalulu keetabiddwamu Honorable Kyagulanyi n'ekibiina kya NUP era okwetabamu kwe alina eddembe okubanga ne ttiimu ye campaign ttiimu ye beetaaya nkakasa nti abasirikale bakimanyi nti Honorable Zaake y'omu ku campaign team ebadde etambula ne Honorable Kyagulanyi era abakwataganya enteekateeka zonna ez'okulaba nti ng'ekibiina NUP naffe tumanya ennunda y'akalulu etambudde etya kati okuba nti akwatibwa nga tewali musango nga wabadde akyadde Makasi Barracks n'akubibwa ebyo byonna bikolwa biba bya kutyoboola ddembe lya buntu biba bikolwa ebyakyekubiira mu bitongole ebikumaddembe naye twongera kowoola bitongole ebikumaddembe byewala ennyo okukozesebwa oba okukola ensobi ezityobola eddembe ly'obuntu kubanga amateeka gaffe gagamba bwe gaba tufunye omukisa oguddiza ssemateeka waffe obuyinza buli yeetabye mu bikolwa ebityobola eddembe ly'obuntu ovunaanibwanga ggwe
ate etteeka lya Human Rights Enforcement Act liwaabira ggwe omuntu Ssekinnoomu. So mwewale okugwa mu nsobi ezo naye nga tugumya bannayuganda anti ffe tukyali banwevu nga NUP, mwewale okulonda NUP ku bifo ebyenjawulo era n'obukulembeze bw'eggwanga ffe tuli bagumu nti pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert yawangudde era tumulinze kulangirirwa. Kagenderere okunyigiriza ndajala bammemba ba NUP kubanga nze ekyaddondo East omubaka Kyagulanyi essaawa eno gye bamusibidde nze mubaka omulonde ate nga nange kennyini tebanzikiriza kutuuka wa Honorable Kyagulanyi at least ng'omutuuze era ng'omulonzi wange. Amagye n'ebitongole ebikumaddembe deployment ezikoleddwayo bwe zibanga zabadde zakukuuma abantu then abantu bandibadde basigaza eddembe lyabwe ery'okwetaaya, naye twesanze nti kati tekyali akkirizibwa kukyalira Kyagulanyi naye kennyini takkirizibwa kufuluma wadde okuyingira. In principle Honorable Kyagulanyi bamutadde mu house arrest tasobola kufuna bikozesebwa kubanga tasobola kutambula. Ate kyannaku nnyo nti Honorable Zaake Francis mubaka wa Parliament alina eddembe okukyalira mubaka munne. Kyakubiri mukulembeze mu National Unity Platform, ekibiina ekiri mu kalulu era ekirina okulondoola enteekateeka zonna ezisinziddwako okugatta ebivudde mu kulonda obadde tallying process egenda mu maaso. Y'omu ku bakulembeze ab'amaanyi ab'oku ntikko abatuuka ku kakiiko akafuzi aka NUP okuwayamu ne presidential candidate abadde alina eddembe okutuukayo, naye bw'abadde agezeeyo ku makya atutegeezezza kuba mbaddeyo ku poliisi e Kasangati, atutegeezeddwa nti awambiddwa abakwata mmundu ne bamukuba ne bamusula wansi mipiira gy'emmotoka, akaaba bukaabi alajana era tugenze okumugjayo ng'alajana newankubadde ng'emmotoka ye basoboddeyo gituwa kuba yo nze ngivuze paka wano ne tumutuuza mu mmotoka ya Honorable Joel Ssennyonyi naye nga tudduka kujja ate mu ddwaliro. Twemulugunya olw'ebikolwa ebityoboola eddembe y'abakulembeze bannaffe aba NUP. Amateeka gaffe gali kiriya, omuntu wema mulowooza nti alina omusango kale mumukwate mumutwale mu mbuga z'amateeka mumuvunaane mumugambe nti alina musango gundi. Naye okukuba n'okutulugunya abantu mu kaseera nga kano bwe baba nga batandikidde ku bakulembeze nga Honorable Zaake, olwo omulonzi waffe owa wansi anaayisibwa atya? So twongera okukoowola ebitongole ebikumaddembe mumanye nti lino eggwanga lya bannayuganda ate bannayuganda mu kaseera kano balina okutagala nga badde eno n'eno nga baagala okugatta n'okumanya ebivudde mu kalulu. Naddala bano abakulembeze b'ebibiina by'ebyobufuzi kiba kikyamu omukulembeze ate candidate okumuteeka mu house arrest nga Kyagulanyi. Ekyo kiri wabweru w'amateeka. Ekyokubiri okulemesa ate bakulembeze banne okumutuukawo kati muba mwagala akalulu mukeetabe mumwekka kuba akalulu keetabiddwamu Honorable Kyagulanyi n'ekibiina kya NUP era okwetabamu kwe alina eddembe okubanga ne ttiimu ye campaign team ye beetaaya. Nkakasa nti abasirikale bakimanyi nti Honorable Zaake y'omu ku campaign team ebadde etambula ne Honorable Kyagulanyi era abakwataganya enteekateeka zonna ez'okulaba nti ng'ekibiina NUP naffe tumanya ennunda y'akalulu etambudde etya. Kati okuba nti akwatibwa nga tewali musango nga wabadde akyadde Makasi Barracks n'akubibwa, ebyo byonna bikolwa biba bya kutyoboola ddembe lya buntu, biba bikolwa ebyakyekubiira mu bitongole ebikumaddembe. Naye twongera kukowoola bitongole ebikumaddembe byewala ennyo okukozesebwa oba okukola ensobi ezityoboola eddembe ly'obuntu kubanga amateeka gaffe gagamba bwe gaba tufunye omukisa oguddiza ssemateeka waffe obuyinza, buli yeetabye mu bikolwa ebityoboola eddembe ly'obuntu ovunaanibwanga ggwe. Ate etteeka lya Human Rights Enforcement Act liwaabira ggwe omuntu Ssekinnoomu. So mwewale okugwa mu nsobi ezo naye nga tugumya bannayuganda anti ffe tukyali banwevu nga NUP, mwewale okulonda NUP ku bifo ebyenjawulo era n'obukulembeze bw'eggwanga ffe tuli bagumu nti pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert yawangudde era tumulinze kulangirirwa. Found his roadblocks to Magere, his home, and nobody could be allowed to access the other side.
So I was able to speak to him on phone. One of the nights because my line is blocked, his and his wife and several other leaders. And so we could not access him, but anyhow I managed to speak to him. And so he told me the situation in his house. So he's in his house alone, together with his wife, just the two of them. Soldiers have actually jumped over the fence and they are deployed heavily within his compound, of course on the outside, everywhere. They're not allowing anybody to access. Kati Magerere yonna efuuse nga barracks. Uganda tulinga abali mu lutalo, abali mu Somalia, tulinga abali mu Central African Republic. Biro bye tulimu. Naye agambye tebatutiisatiisa, tetussa mukono, tulemereko, kwache tulemerako, tekimenya mateeka go.